Gwe yanzi zane nkoko ojimpate na ye mwanyi na zinsabu omukume bulungi omututtala batalina nkoko yonna ekirala mwanyi na zone mirimu gya mulema ofunanga y'omukozi mu makamu okumenga n'omwana nsaba muzaala omu kuba mwanyi na zesagala omukankabule ekirala mwanyi na zone ekirala mwanyi na zone omukubi wa bbaala omuleka n'agenda asagala omuganenga ndagala ssente zona mukonga bozikoze ngozi kwasa mwanyi na zeewa toyabulaninga mpozi n'okunaaba kwa mulema anaaba olwasande esagala omwekanaze ebya mu kisenge ebyo kyemmanyi ebyo mukamu yakolerako kataka nayiga enkoti zonna aa mwana wa seboda oyo mukazi gwefunye mulungi okamala ogira mwana wa sebolove oyo muwala gwefunye mulungi